Bampita Dr. Kansi wali olidde magezi musibye mutya batabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange. Muganda wange mukutandikira ddala ngenda sooka mbasabire. Mukama Katonda abankuumire. Mukama Katonda abampeere ezzadde eddungi. Era Mukama Katonda abawe essente ezitakoma. Era abawe abaana abalambulukufu. Era abawe ettutumu, abawe ensimbi, abawe ezzadde, abawe abasajja abalungi, era abawe buli kimu kyemuwulira kye mwagala. Wallahi gamba amiina, Mukama Katonda agenda kuba akikuwa. Mu kutandikira ddala ngenda kusomesa leero omuntu avuddemu olubuto. Naye ng'ayagala okufuna olubuto olulala, mulimu abakyala bangi baagala okuzaala era baagala okubayita bamaama. Naye g'amazima, aba yakafuna olubuto ennaku bbiri ku ssatu, olubuto ne luvaamu. Ne yeebuuza nti nno g'amazima kiki, nze nalogebwa okubeera nga sizaalibwa, nga sizaala oba? Muganda wange toddamu kukaaba, nkimanyi peyini gy'olinamu oba gy'oyitamu oba gy'olimu mu buno obudde ng'olwana okufuna olubuto, naye ng'olubuto luganye. Ate z'obaka, ate g'amazima ze zivaamu, n'ogamba kiki kino oba kiki kye nnalya? Nsaba Mukama Katonda ali waggulu oyo liiso ddene g'amazima ateeka omukisa mu ddagala ng'endo okuwa, obeere nga g'amazima ofuna olubuto olulala nga ggwe embuto zo zivaamu, nga ofuna olubuto naye nga zivaamu. Lino eddagala ngenda ddisomesa omuntu afuna olubuto naye ne luvaamu oba ne zivaamu, naye ng'atayagala okuddamu okufuna embuto oba okufuna olubuto abeere ng'azaala. Ku ggwe abeera nga olwanyo olwanyo okubeera nga ofuna olubuto luganye, ng'olemeddwa okufuna embuto, lino si liryo nja kukuleetera eriryo. Naye lino ndisomesa omuntu afuna embuto ne zivaamu, oba onfunye bulungi, nga ofuna embuto ne zivaamu. Omusajja nakkalakata g'amazima olubuto n'alukuwakisa naye ne luvaamu. Ebiseera ebisinga omukazi w'avaamu olubuto nabaana ejjako enkovu, era nabaana etandika okuba nga eremererwa oba eremererwa okubeera ng'ewanirira omwana. Era y'ensonga lwaki ebiseera ebisinga w'ofuna olulala nabaana eba yalemererwa okubeera ng'erera omwana, era olutuuka ekiseera ne luvaamu. Njagala ofune akakalaamu, ofune ne peeni, ofune n'ekitabu. Era w'omala ofuna ekitabu, muganda wange ogenda kuwandiika ettwatwa. Bw'omala okuwandiika ettwatwa ogatteko kamunye. Bw'omala ogattako kamunye, muganda wange ogatteko, ogatteko ekitonto. Bw'omala ogattako ekitonto nga tiraako olweza, ogenda bifumbanga olubuto nga luvuddemu. In case olubuto buno obudde luvuddemu, bifumbe, tandikirawo binywa, byoze mu lubuto, byoze munda. Kamunye agenda kuleetera okubeera ngu oyozebwa munda, osobola n'ogattamu ssere n'obeera nga bakuwoza munda, nabaana ne bajooza bulungi. Muganda wange ekibwankula manya ekitonto, ekitonto kigenda kuleetera okubeera nga kibusitinga amajiigo okubeera nga gadda kumpi. Kamunye ne twata bigenda tuyamba okubeera nga birongoosa nabaana, nabaana esobole okubeera nga esobola okukwata omwana. Bw'ebeera nga ekutte bulungi omwana, obeere nga tosobola kuddamu kuvaamu mbuto, oba onfunye bulungi. So making sure ati nno obinywa ku makya n'olweggulo, naye osobola oggattamu omubisi gw'enjuki n'obinywa ku makya olweggulo, ku makya olweggulo. Muganda wange emyezi omwezi ogunaggwerako ng'ovuddemu olubuto g'amazima tunika okubinywerawo, omwezi gujja kuyita era ojja kuddamu ofune olubuto, era olabe ku ssanyu ly'omwana, era ozaale. Nkujjukiza ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala. Amazzi g'ekikyala ziba ennaku bbiri ng'esammula nga Munyarwanda. Liseereza terikaliza, liwoomya n'okubugumya. Ntunda ebizigo ebyerusa ebijjako enkovu. Ntunda ebizigo muganda wange ebyamugaba. Ntunda ebizigo muganda wange ebijjako bunnaku buno obugalo obwakona. Ntunda ebizigo muganda wange ebitereeza sikini ebyenkovu ebya daka sports mbalabe lusolo byonna. Mbigabirako sabbuuni ne oyiro. Era ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja, eddagala ly'okuweebwa. Abakazi bangi bagala okuweebwa naye
Beta betu nubayina soka kunaba chogu, wamaloko nabe chogu, nabe langa awebwa, ate okube lango uwebwa, nube langa ate ofuni lako edagara liyo kube lango ufuna liba ito urufuno. Ntunde dagara lespalo uko msaji okube langa akuwa garangira tazunga zunga walala, ntunde dagara geza kabina itereze bere. Mugana wange ntunde dagari skebi gaga, ntunde dagari liko miau umuami, umuami wabanga ya agenda, nsoguru muko miau umu wangu dala. Era nkugamba, ena kuziba muenda, gama zimanga akumyeo, haba ila akumyeo muzina kumuenda, ntunda bedroom issues ebisele visinga zona. Era chesta kulako nkugamba sicho kulako. Echo gocho mukisa chokuwewa chokufuna omusajja akwagala echo kubiranga ofuna omusajja ngatakulekawo banji banyana zibabalaze babalesewo bagenze niwe basulawo ne babasigaza nga bayino omukwano munji nalyo nitunda sangi bakitende ku lugudo lw'entebe akume atakumi na mpera.